Omuntu omu afiridde mu nnyanja n'abalala babiri basimattukidde wampi awali mekero okubuuka eryato kwe badde basaabalira omuyaga bwe gulikubye ne libbira. Bino bibadde ku mwalo ogw'ekigaya mu ggombolola y'e Najja mu disitulikiti y'e Buikwe nga kitegeerekese nti eryato eryo libadde litikiddwa omusenyu mungi ng'abagwolekeza omwalo ogw'ekigaya. Afudde ye nyombi Ivan ow'emyaka 22 era abatuuze banyonyodde nti yava ku ludda olw'ekatosa okusenga ku mwalo ogw'ekigaya era kitegeezeddwa nti banna ababiri bo babadde nabo basobodde okukuba amazzi ne bagoba ku mwalo. Kansala akiikirira omuluka gw'e Mawotto mu ggombolola ku ggombolola y'e Najja Mbabaali Saamu ategeezezza nti abantu bano abasomba omusenyu bazze balabulwa ku kutikka akabindo naye nga tebawulira. Fuye kiranga abatuuze abadde basomba omusenyu bagusomba salize eri abbali baguleta ku kitundu ky'ekigaya yatuliremereddwa olw'omu yagugwadde omungi ennyo neryedima naye baade mu basatu ababiri bawonye omu yafudde naye nga kivudde ku nsonga y'obutambala life jacket. Life jacket etasa ky'amaanyi nnyo wano ku mazzi. Ennyanja teriko sole. Ennyanja teriko oba nti nagudde omusenyu omukono ne gumenyeka. Naye ekisonga enkulu nti obukulembeze obutwala omusenyu yebukubibwamu ebituli kuba. Wetukoledde amawulire gano ng'omulambo gw'omufu gukyabulidde mu mazzi. Obulamu bwe bugagga kutuusibwako Amref Health Africa. Dr. Tom Ssenkungu anyonyola emigaso egiri mu kuseka. Akalungi akali mu mbeera y'omuntu okubeera ng'aseka kyabamu kye batamanyi kiri nti omuntu ono bw'oseka olina engeri amawuggwego gye gaggula omutima n'amawuggwego bikola exercise kyokka ate n'empewo ey'oxygen yeeyongera okuyingira mu mubiri gwo n'eyina engeri gy'enyonyogeramu n'obwongo obwo okuleriizinga chemical gye bayita endorphins. Endorphins zino zikuyamba gwe omubiri gwo okulaba engeri gye gukendeeza stress okukaddiwa ne kukendeera omuntu ono naba nga asobola okuleetawo engeri y'okendeeza embeera y'obusungu. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agachabasafama gakutuusibwako Modern Tea, amajaani agajjudde obuwoomi ne dekende nga buli anywedde ku kyayi waago asigala agatendereza. Modern Tea gali mu bika omuli aga vanilla, ntangawizi n'ekisubi era gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modern Tea, your best choice, nga bali wamu ne Ken Musa kindergarten and preschool ndejje kanaba essomero eriri ku musingi gw'ekiyisiraamu ate nga basomesa bulungi ne Quran. Ngabali wamu ne pichipichi TVS HLX CC 25 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era jeyune okuva mu yuvraj ebanda. Olukiiko oluteekateeka empiira gy'ebika by'Abaganda ez'omupiira ogw'ebigere n'okubaka lusabye abakulembeze ba ttiimu z'ebika byonna ebyatuuka ku luzannyo olw'akamalirizo okuteekateeka ttiimu zaabwe bulungi zisobole okwolesa omutindo ogugyayo ekitiibwa ky'Obwakabaka. Bino bibaddemu obubaka bwa ssentebe Katambala Hajji Sulaiman Magala bw'abadde akulembeddemu olukiiko lwe nga basisinkanye abakulembeze ba ttiimu z'ebika byonna ebyatuuka ku luzannyo olw'akamalirizo olubadde wano ku Bulange Mmengo. Alhaji Sulaiman Magala kinoganyiza nti ku mulundi guno bagenda kusosowazanya abayizi era n'asaba abakulira amasomero okuleeta abaana bano okwongera okubamanyisa ebika byabwe. Yagala okukunga Obuganda bwonna nti olunaku lw'omukaaga wiiki ejja ng'ennaku z'omwezi 11 tewajja kubaawo ate mulimu mulala gukolebwa mu Bwakabaka okujjako okubeera nga tumaliriza emipiira gy'ebika by'Obwakabaka ebya Buganda wali mu kisaawe kyaffe ky'Obwakabaka ewankulukuku. Nabwe ekito basebo ne bannyabo buli omu akwate ku munne, buli omu ayina obuvunaanyizibwa eri munne amutegeeze nti enteekateeka yawedde dda era enteekateeka egenda mu maaso. Njagala okutwala omukisa guno okutegeeza abakulu b'amasomero nti muleete abaana abo bajja kubeera yo n'akasente akatonotono 15 kasitoli anaaba nga ajjidde mu yunifoomu y'essomero. Empaka z'ebika ez'akamalirizo zigenda kubaawo ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi guno mu kisaawe wankulukuku nga mu mupiira ogw'ebigere olugave lugenda kutunka n'endiga ate Fumbe yaakuzuuzumba n'ekkobe balwanire ekifo ekyokusatu. Mu kubaka Engeyi egenda kutunka n'Emmamba Kabunga ate olugave lugenda kuzuuzumba n'Ennyonyi Nakinsige balwanire ekifo ekyokusatu nga okuyingira kwa 1,200. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750598011.
omutawana gugudde mu nsi ya Buyonani egaali z'omuka bbiri zitomereganye abantu asatu mu mukaaga ne balugulamu obulamu. Egaali z'omuka zino emwe badde etisse abasaabaze abawera 35 ate endala nga yo etisse migugu. Kitegeerekese nti ebitwe bibiri eby'eggaali y'omuka ebadde etisse abantu byonna bisaaniddewo ddala n'oluvannyuma n'ebikwata omuliro okusinziira ku gavana w'ekitundu ekyo. Abadduukirize okuyita mu kiro kyonna ekikeese z'olwaleero basuze bali ku ddimu ery'okutaasa abantu n'okwekebejja ebipampagalo by'eggaali y'omuka ebisigaddewo okuzuula oba ng'ekyali y'abalamu n'abalwadde okubaddusa mu malwaliro. Akulira eby'eggaali y'omuka mu kitundu ekyo ategeezezza nti tewannabaawo kikakafu kivuddeko kabenje kano naye ng'okunoonyereza kukyagendera ddala mu maaso. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mbufunze. Gavumenti erangiridde enteekateeka ez'okubala bannayuganda bonna omwaka guno 2023 ng'omulimu guno gwakukolebwa mwezi ogw'omunaana okutuuka mwezi ogw'omwenda okumanya omuwendo ogw'abantu omutuufu abalina okuteekerwateekerwa. Mu mbeera emu gavumenti erangiridde enkuba bikookya esuubira okutandika okufuddemba mwezi guno ogwokusatu n'erabula nti ebiseera ebimu enkuba esuubira okuba embi ng'erimu kibuyaga n'omuzira. Nesengejiro lya mawulire lya Uganda Media Center litegekedde bannamawulire mu bendo lya Masaka omusomo ng'abakuutirwa okukola omulimu gwabwe n'obuvunaanyizibwa. Mu nsi ye Buyonani omutawaana gugudde eggaali z'omuka bbiri zitomereganye mu bitundu eby'obukiikakkono bw'eggwanga eryo mu kibuga ekiyitibwa Larissa okukakana ng'abantu 36 balugusseemu obulamu. Bannaffe ge mawulire ag'essaawa eno nze Joshua Musansizi Nsubuga agunde gundo omuteregga.